kulile mugende ngoli deko muyike nya Samuel Kiseka mwalimira kasori mwayagata nebijanjalo okusobola okuweza kunji bwemmere bwalina nenyingiza ye ya sizoni eno ngulako nolaba kirike bijanjalo nga munana oba 12 juzi nalima kasori nenfuna zikirozi enkomisatu mbita nikazi nya satu mwebi mwebitano kati obudde buno sijazifuna lwansonga nalima ebiki okusinga agamba kyamumalako ensimbi ezisukka 200 nga zino yasinga kuzikozesa mu kugula nsigo okugula ebijimusa n'okusasula abakozi kola ne mukyala wange n'abantu abanyambyeko barebara bonna bonna mbibazizza olukungula luno agamba nti asuubira ensawo z'ebijanjaalo ezitaka wansi wa 5 ez'ekiro 10 nga buli emu abawa kugitunda ensimbi eziwerera ddala 22 n'okweyongera waggulu okusinziira ku bbeeyi y'ebintu webeeyimiridde simanye ebbeeyi bweneebeera naye ng'ebbeeyi ndowooza ejja kubeera mu 2 ku nsonga yakatale ategeezezza nti ko wekali ekiseera kyonna olw'ensonga nti ebyokulya tebidiba abantu bajja wano baliyo farmers abasuubuzi bajja ne batugulako ebintu byaffe Kiseka yenyumiriza mu bulimi era akubiriza abantu bonna okweyuna ennimiro okusobola okulaba nga batumbula ebyenfuna by'eggwanga n'okumalawo enjala mu bantu akibalabire ku nze nabo bayiga okukola bwe bubaka bwe mbawa wabula ono alaze obwennyamifu olw'amakuba g'omubyalo alw'okulwawo okukolebwa kyagamba kikosezza nnyo ennyingiza yaabwe Prim Huntington Katende yakusakidde eggutire lino okulabukedde TV1.